Embere sibi yavawa mpito mchibuga mkono mugombola egoma Ngabagi zibe chibina chayina remba isebi vuru Ebyo kuwe njo vururu Banubaba diba tambla na abe simbio kubifiri njo ulo mdistrict ye mkono Chokai batu use kuchalo sonde Basanzi ya bavuka wabaso omozeza Elaba buze kukatonu bali ya matereke Kubano kubadeka jaru na sema kula ya galo wa sente wa district ye mkono. Abasi soza ya galo wabaka wa parliament municipal ye mkono. Daise sonka ya gali cha meya wa mkono. Margaret nakavuwa ya gali chifochomba kumuchala. Nibana vya ufuza balala banji. Mkuli ya mwela wa nemufu mabantu. Waliwe ya ndiri deke mwela wanoruna kuruwe gulo. Nga inakuwa tembete ya kuwate kubu na atambula na agenda. Tumuli ya katari kafuaka wa keseta. Kalikumpaji za kalitusi. Songa yibibuke yibila na basabo nebanyabu. Obutale bava wadde chokane wankubadde bana NRM bano bakunganya embunje okusuka ku mwendo ogwalagirwa kachiko k'ebyokulonda tewali muntu yenna bakubye ku mukono ate ye minister avunanyizibwa kubana n'abavuka mu gwango bw'ekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi asibye ku kyalo byoga mugombola y'ekibinga mu district ya Bukoma Nsimbi ngatongoza kampeyini ze Minister Nakiwala Kiyingi yesimbye okukifo ky'ombako omukyalo wa Bukoma Nsimbi era asabye abatuuze mu kitundu kino okumuyira obululu asobole okubasakira ebintu eby'enjawulo. Buli mwebuna ekyusanga